Sengenze negendedde nziramu nawe negegege uliro muyimbi bale mumanyi okuyimba temwagala bwagazi mubeera mukusaka mawulire ne lwaki banna mawulire bambagala nnyo buli omu mawulire agamba Kididi atwagala lwaki mbagala nnyo anti kati kyono kumanya Kididi nti owamawulire n'omuyimbi bali kintu kimu okitegeera kyovola nti nno we mubeera we mubeera bazaalibwa bonna nkugambye baba ba Luganda Checho nzira chovola banze bagala nyira kinjagala kola yo pate yabanna mawulire nje kolenga banna mawulire bokanga nzi siriko nga mbalabira ku simu ku TikTok live nenga nza atadde mu sente musoke mulye munye naye ate ogenze nogera ku TikTok sebo wasibiza omusajja ango bino ebintu nolyo no byogera kandi gwe nasibiza go gamba tugamba bino bya Bafana bino bya Yigane Bafana ebya Bafana ne Yiga ze Kididi omusajja agamba ati gwa musibiza nga nonya ki kwana gamba sente nina njagala mukazi gwe ngola ki gozina naye katenda ndiko okuddambya agondi mbwatensibisa abana bokutike nedde kiriwo abana batikito kwala bawalampa nnyo abayimbi okweteka mu level ya ki yabayimbi omuyimbi se baba wabbeeyi kakati balowooza nti olwokuba balina following babalaba nti kakati benkanankana oli nabeeri naga Kididi gagenda bavumira ddala batuvuma nawe ofuka omuyimbi bajja kuvuma ne Spice bamuvuma nenga tamanyi ali ogwavu moyo palaso wakabi nnyo kuye kubanga TikTok ye mugasse naye lwakuba nti amulaba ku TikTok palaso alaba engeri gyali nati mu TikTok eraga mbera ya bulijjo bajira bali mu luzungu embera yo bulijjo ati omuntu asooka kwata yaka video nga ali awo ngoba alina mu kinabiro talina mu sati ali mu pule TikTok ine bintu byana sokola ati solaba ne palaso olaba kamiliyoni nga ali awo alina embwa ibazanya tubali togena kola ki Nengeza search bachikwata bukwasi ne bachikanyugayo. TikTok yazengeraga abantu engeri abantu gibabeeramu. Kati bana ba TikTok okuvaayo ne bagala befuule nga bokyogedde. Kogwe nti nawe kosibyeyo omuko mu mpangiro olukwe Ziza Bafana amusebe. Sa mupangira twali wa TON olugendo kandu kunyumize. Kati gundi oyo ani Bafana. Ziza. Nagamba giga Sharifu oyo omwana oyo oliwo mwana akola ki agegenya mwambe anvuma mbo bichi sola chogera wano kubanga kigambo kya dini nnyo ati omwana munonya njagala musiba kali nga mulemeddeko nga yagala kola ki kumusiba ati kiyaze Bafana kati mbera na inaku zino mbera na nnyo ningamba Kididi sobola kukirizani igaba mukole ki kuba mukwano gwange neki kyali wange ningamba sisobola ninga kanefuule atwala igawa ewa Bafana binonga mutute sigende bamukwate wakiri batesawo nga ne police teriwo bigwe ne ako Bafana ateye baba nga munyivu nnyo yalabisizaze Kididi era Kididi baba bakiri kazande manyagenda kumukwata gambe Kididi we bali kulera musajja yotegere agirawo batule ku meza amusonyi wensonyi wangu sonyi amukolesa nyale ngingo mvuma nti amata konko boganywa wategedde nga njagala wakiri batule bakole ki bakanye ne omusajja kasaya mulabye yalandikidde Bafana ningambo busungu yabuja Bafana muntu mulungi talwana Bafana manyinga alwana video tabiremu ne wonyiza aleka si Bafana yennyini aleka mulalo ye yakoze ekyo neze ati Bafana ye kyasibidde igo kimanyi gakati ali mukomera kali agonze nakagagamba kubanga bamukutete wali aliwo nga nzaaliwo naye ate omuntu okubanga mwamukubye gwakanyino mpangiro lukwende Bafana na amukuba ate ne mukatako n'okumusiba kujja musiba bansanze wayiga nga mutabulira na chai yiga ohoye bamukuba mbera naye kumulaga ati simukola ki simina ko buzibu nali muwonya kukomera kumutwala wa batese ate kirungi ne bamukuba ne batamusiba nasanyuse ningamba bamukubye tebamusibya agenda wona ninga ka status yebale kaze Kididi wa masina buzibu okutwala omuntu kuba oli yali akoze buli kimwe ekyo musibisa era kati Bafana kyakoze ekibi Bafana munyigidde nnyo kukwata Yigana musiba atenga yamukubye kyakoze ekibi ekintu kikyamu nnyo okwata otya Yigana omusiba atenga wamukubye kubanga zezagiriza muntu kukomera sisobola era kibi nnyo ako Bafana okoze bubi nnyo nze Kididi munyigidde era nze Kididi sigenda kuddamu kukwata na simu ya Bafana ni wakubira kubanga omuntu bw'omukuba ndikitegeeza nti aba aboneredde kyokka tebe mugatakate kibonereza ekirala ekyokumusiba ensonga gyawa ati ye yagambye nti yamukubye nga takola ki tannamukubako yadde n'ekimu onde mbujje yamukubye nakola ki nadduka mukudduka teyamukutte mbuba mikwano jeje jamukubese yamukubira kyamuwayiriza ati ye yakoze eki nenga te yamulumiriza era ne bibande gyabirina andi ye Bafana agamba mbu yiye mbala yabigasse bugasi yagamba mbu yigalimba nadenze wama mukuberawo yiga bamukubye kubanga Bafana yamukubye bana bachali Bafana ne basigala nga bagobani yiga
nze nkaka sati bakubye ki yiga bamukubye nange ninga Bafana kachondoza biwedde ako Bafana nakola bwati nacho banyanya bwati biwedde nengamba munange osanga amusonyiye nate kati yiga ali mukomera nande ate yamuzemu namuvuma kubanga oba oli awo naye nti alowooza mukumuda mwana okumuvuma bamaze okumukuba yenga loza nti aboneredde ate oli naddayo ku video kubanga nze ndi mu luyimba lwange lwa Nege bino bintu bino kuba ndi mu promotinga luyimba lwange negendedde ate kati oluyimba bino mbudde nate mbate ono mbate Kiddi wasibizo ati omusajja avuddeyo nnyo ng'agamba ati wamupangidde olukwe kankole ku bino bintu kankole bwenti ngenda kwegendera era Nege negendedde lwe byantama byannuma naye Nege otegedde bampayiriza mwana nzuno ninyendege nzirusengeze negendedde nege baze kankubuli waliwo akantu kenalaba nali nawe ntudde yali hotel kati waggulu wali eri nga waliwo abapangisa busuka wekikomerayo kati nga waliwo akaana kaali kato ngenda okulya nga kasumuludde sente nina noonya mukagikwenji naye negamba bafani bange nze nakuba oluyimba nga lugwa buli wamu era nze gayi bafani bange bo bangi abaana abato abalokole abasiraamu nkugambye n'abakafiri bagala oluyimba olwo kwati wali atazina na muntu era gofuna mu vibe ngofunye ku sente zogera mu bala ogula mwenge olaba ngola nse zina ngoyita sister abamba zinana sister brother naita brother unaga come with us so sente abakola ki sente abalina so ayagala muntu gwa enjoyinga naye to eat man ate nga tuze kulimba olupya negendedde kyama kiri mu luyimba olwo luyimba olwo kubanga era mpulira abantu bagamba ati naye mwana no Kiddi lwaki obuyimba era abuyise no bwati nawe mula n'abuyise no bwati kijje wati siwemula enyimba zange ezizimba nnungi ezizimba era nkunnyonnyola nziwa amatu nenziwa amaaso nenziwa emikono nenziwa n'engato nenzambaza n'engoye nimbye wamma oluyimba oluwulira waliwo abantu abawemulira ddala n'ogamba onayimbye biki ne Kiddi agambye mami we omwana n'agamba wanji dadi we byenjogera nimba sente zaweddewo nagamba sente nina njagala mukazi gwenzina naye noli nagamba nanga amazina nkola ki omuwala nga yagambye nanga amazina nina oyagala ngazine amazina otegedde yagamba amazina talina kyeyogera otegedde mu abantu balina endowooza endala ne mu party nekulaga gwe nakamunye ngoberera ndi ntevunya temuli kigambo kiwemula kugamba ngoberera ate no wajona ebigambo by'Oluganda ebituufu ddala nakamunye gwe manja fenna tujoga sawa tuli mu munana kanda abansumbuwa kanda abamporeza abaana nga sipendinga mu bbala ngambye mu bbala era nkulaga omuwala gwazina naye bali mu bbala kati so oluyimba basinga bawuliriza kigambo kimu n'agamba TikTok nze mpadde oluyimba lulamba ye gwe gamba alowooza ku TikTok kwajja ennyimba fuulu kumbe ku TikTok tutekayo afu bate enamba ne bazijja ku ki ku YouTube ne ku Dito ne ku Google konna n'okuzuulya mu bbala n'olumalayo wulirizamu ekyo njagala mukazi gwenzina yennyini yakapozinga nga lekali naggwayo nakomaawo naye natakola naye natakogera nakajja nepangisize naye oli nalowooza banze ndi muyaye bangenda mubba oba ngenda kukola ki omusajja nannyima omulimu nasula ku bbalaza ate nga najja kiro nga mulaza ati nzize njagala kusula wuwe ate nga ye yammanyi otegedde nagana kuwa omulimu nene mugamba omulimu gumpenze mbere uwonze nja kukoleza ngegoye nkole kati awamba nyino bawa party ezalaavu mbabuzebuze naye ng'omulamwa gwali nti waliwo yannyima omulimu era oyo kyannuma nnyo kuba yali kyaliwanga ate kati alaga njagala nnyo mbulwa kuba ndaba ndi sita lwakuba laba nnyinako wendi era saamuganye ne muwayo ekyetaano era eyo yazze yadde ye baaba ennaku zino mwana ku ssente kubanga ndabiranga ddala ebintu bwe bityo kale tumaliriza mpozi ngonna kyo wali agadde okugerako ekisembayo gamba abantu adi bafollowing Kiddi bagale ennyimba ze ku YouTube alina ennyimba nnyingi kati tuli mu Nege David egenda fuluma yasigaza omutima bagumanyi nagujjayo ye naguzaayo omutima yasigaza omutima ogimanyi eyo wakabinyo mwana alina vibe eri embi so tumugoberere ku YouTube Kiddi awe mula mugoberere ennyimba zange oluve we lutandikira
olusembeyo paka gye lukomera oluddemu kubeera n'olumalayo abasinga abazimalayo basinga ozaagala kubanga yaluulya nannyonnyoka va kubali abazina obuzinyi bakubye nazina buzinyi nawuliza ekigambo n'akirekaawo naye abaana baasoma abaana babeerawo n'agamba oluyimba kansooka ole kinalukolera ne linikiseki neege twegendedde